Abayizi basoze kubulirwa kigambo kya Katonda era bakirabuli alinya ku kituuti nga bakutira okwenyweereza ku Katonda. When you have the word of God in your heart, you will find your way into the will of God. Hallelujah. Omukolo gubadde ku ssomero lya Mengo SS era ng'omubuulizi omukulu abadde ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda eyawummula His Grace Henry Luke Orombi nga bakubiriza bulijjo okukulembeza Mukama buli kye bakola. You are a generation on whom God has a favor. Will you receive it? Abasabye okwewala ebikolwa eby'obuli bw'enguzi kubanga eggwanga liba linamu nnyo essuubi. There are so many corrupt officials where so much is getting lost. I believe that there is a generation and you are the one. You are going to take away our shame. You are going to wipe away our tears. You are going to make Uganda the country you want to be proud of. Era basabye okwewala okuyingira ebikolwa eby'obufumbo nga tebanneetuuka nga wano yewaddeko ekyokulabirako nti yamala ebbanga ng'asaba Mukama amulaga omuntu omutuufu. I asked God so much. I said, Lord, I don't want to struggle getting a wife. But when I met Mama Phoebe, my wife, when I saw her smile, I knew she was the one. Abasabye n'okwebaza Mukama olw'okubateerawo abantu ababatolera ebisale by'amasomero okubanga bangi baagala okusoma naye nga babaweerera tebabalabamu. Ajjukiza n'abawala okukoma emibiri gyabwe ng'ekyebbeeyi. These bodies are great things that God has given us. We want to keep it for the Lord himself. And we want the Lord to take care of them until we are ready to get married. Akulira okubuulira enjiri mu bulabirizi Reverend Samuel Muwonge ategeeza nti emikolo gigenda kukomekerezebwa olunaku olw'enkya ku lutikke Namirembe n'asaba abantu okujja mu bungi. Omwana wa Katonda gwe andaba nti jangu Yesu akukwateko mu ngalo kubanga bino by'ebiro. Ate abavubuka bakatuli ky'okwetoloola eggwanga bakuŋŋaanidde ku Yesu ssente ensambya ku mukolo ogw'okwetegekera okukyalako Papa Francis mu ggwanga. Gwetabye ku Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ne bannaddiini abalala ng'omugenyi omukulu abadde Minisita w'ebyokwerinda Dr. Crispus Kiyonga. Ssaabasumba alabudde abayizi n'abavubuka okwewala obudde obulongoosemu n'okulwanyisa okutema emiti okusobola okukuma obutonde bw'ensi nga Papa bw'asaba. Challenges, global warming, prostitution, homosexuality, etc. Asabye abantu okumwegattako mu kusonda ensimbi ez'okulongoosa bifo Papa gy'anaakyala. Ye Minisita Kiyonga alabudde abavubuka ku mikutu gy'ebyempuliziganya egibaviiriddeko okwonooneka. Your mindset should be that not everything that comes on WhatsApp, not everything that comes on Facebook is true. Obed Lotale ne Joseph Innocent Sefumayo okusakidde eggulo eno Crab Kid TV1. Jesus is